Tubalamusizza nnyo mwenna era tubeebaza byonna bye mukola ku lw'Obwakabaka bwa Buganda ne Uganda yonna. Twebaza Katonda okutukuuma okutuuka leero. Ebizibu n'obuwanguzi ebituukiddwako mu mwaka guno 2023 gubeere omusingi ogunaatusobozesa okuyingira mu mwaka ogujja nga tumanyi gye tuva era ne gye tulaga. Buli kye tukoze ebituukiddwako ku lw'obulungi bwa Buganda ne Uganda bibeere ensibuko y'amaanyi ge twetaaga mu mwaka ogujja. Tubakubiriza obutaggwaamu maanyi kubanga Katonda teyeerabira abalemera ku mazima n'obwenkanya. Tukyalina bingi bye tulina okukola ebinaatusobozesa okusiguukulula enkwe, obujja, efitina ebikolebwa abalina empinga ku Buganda n'Obwakabaka. Tukyalina eddimu ddene ery'okunyweza obumu mu bavubuka basobole okwogera n'eddoboozi eryawamu ate nga lya mwanguka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka ne Uganda eyawamu. Empisa yaffe y'okutta n'okuzimba emikago twongere okuginyweza era tuvumirire nnyo abagiyisaamu amaaso abavumisa omukago era nga bagufudde obunafu. Tusiima nnyo emirimu egikolebwa abaweereza mu Bwakabaka omuli ab'ebika, ab'amasaza, bannaddiini, abaweereza e Bulange ne bammemba ba Parliament abava mu Buganda n'awalala. Entegeka ze bakoledde Obwakabaka ne Uganda era okwogera ku nsonga za Buganda nga tebeerya ntama ng'ate tekitegeeza kusosola mu mawanga wabula kukulaakulana kwa Buganda ne Uganda. Nga twetegekera omwaka omujja, tukubiriza abazadde okuyamba abaana baffe naddala abali mu luwummula okukozesa obulungi emikutu gya social media kubanga givuddeko ebizibu bingi mu nsi olw'obutakubirirwa naddala mu bavubuka. Abaana baffe balina okumanya n'okuyiga ebifa mu nnono n'empisa zaabwe nga batandikira ddala mu maka gye bava. Tumanyi nti abantu baffe balimye emmere nnyingi naddala kasooli mu nkuba etonnya mu kiseera kino. Tusuubira nga gavumenti eneeyamba abalimi okubadduukirira okufuna obutale n'ebbeeyi esaanira mu ntuuyo zaabwe ez'omulimi nabo baganyulwe mu maanyi gaabwe. Tubaagaliza Ssekukkulu ey'essanyu n'omwaka ogujjudde emirembe n'okwefumiitiriza ku Buganda ey'enkya. Nassaako omukono Ronald Muwenda Mutebi.